Bikula Matayo abiri mukaga. Mukama wafe Yesu yebazibwe. Ensi bwetyo bweri yakwata abayigiriza n'abatwala mu Gesesemeni kuba yalina byayitamu. Kubanga tebibakwatako si be beegenda okwetika omusalaba, baafuna obudde n'amaanyi ageebaka. N'obulamu bwe butyo, teri agenda kwetikkira musalaba, teri agenda kwetikkira buvunaanyizibwa. Gwe bw'oba tosobodde kwetikka musalaba gwo, teri agenda kwetikkira. Abasajja bano Yesu yajjanga abagamba buli kiseera, n'abagamba nti kaseera kagenda tuuka ngenda kufa mbalekewo. Naye akaseera katuuka era baasigala beebaka kuba tebibakwatako si be baali bagenda okufa. Abatwala basabe bo n'abagamba sit here and watch, mubeere wano mutunule. N'agenda eri n'akaabirira kitaawe n'akaaba Bayibuli egamba n'agwa obwenyi n'abusa ku ttaka n'amugamba singa kisoboka ekimusabisa ennaku Bayibuli egamba ennaku n'emujjula ng'ebula mutta, n'abagamba ennaku ejjula kunzita musigale wano kanzije. Oliza teri amanyi bulumi bw'oyitamu, teri amanyi kikyagere agenda tegera kikyoyitamu mu nsi. Abasajja bano abagamba ennaku enzijjudde ebula kunzita, baasigala bo beebase. Teri agenda tegera buzibu bwo mu nsi okuggyako Katonda. Yesu yalina amaanyi naye era tekyamulobera kusaba. Omusajja yabagamba ennaku ejjula kunzita naye musigale wano kanzije. N'amusaba ng'asaba mbigambo, singa kisoboka ekikompe kino kinzijibweko naye olw'okwagala koleka kukolebwe. Yesu yatendewalirwa kuba buli muntu ayambala omubiri atendewalirwa. Buli lwalaba ebijja gy'ali anafuwa naye teri agenda kwetikkira musalaba, teri agenda twala kifo kyo mu bulamu. Gwe kennyini ogenda kuyimirira olwanagane n'embeera ekuli mu maaso. Teri kigezo ky'ogenda kudduka. Yesu yalaba embeera ejja mu maaso ge naye teyadduka.